Munaku mukaaga eziyise twakulaga emboozi abatujju bwe balumba balakisi y'ezzombo. Abantu bano balumya abasirikale abawererako ddala nga ne bo babiri baleka battiddwa. Weewaawo nga bakola obulumbaganyi buno nabo battibwamu abantu 5. Omwogezi w'amagye mu bitundu by'ezzombo eyo n'atusuubiza mu bwangu ddala okubeera nga awali lipooti ku bulumbaganyi buno, nga kyateeberezebwa okuba nti abakola obulumbaganyi buno bava Congo ne bayingira wano kwekola obulumbaganyi ku magye ga Uganda, nga nene gye buli eno tebamanyi kigendererwa ki kye bali basinziddeko. Nga bano mu kwogera kwabwe balowooza nti bava Congo nga beegattiddwako n'abamu ku baawano, naye ng'ekigendererwa tekyategeerekeka. Wabula lwadde tebuli olwo, General Muhoozi Kainerugaba yeesitudde n'agendayo okulaba embeera amanyire ddala lwaki abantu bano baasalawo okukola obulumbaganyi ku bannayuganda ku nsonga ezitategeerekeka. Ono mu kugendayo asoose kusaasira abasirikale abasulwa mu balakisi eyo, ne yeewuunya nnyo okulaba nti abantu abo bakola obulumbaganyi ku bannayuganda, nga yeebuuza bwe kiba nga kituufu b'e Congo lwaki obulumbaganyi obwo tebabukola Congo, lwaki baabuuka ensalo ne bajja babukole wano mu disitulikiti y'ezzombo. Wabula ono asigadde alina okweraliikirira. Kino kimuleseewo okutya ku mitima gy'abasirikale abali mu balakisi eyo, era Muhoozi mu kwogera kwe abagambye babeere bagumu, beetegeke nti kuba ssaawa yonna ne bwe luba lutalo lusobola okubalukawo nga lusinziira mu bantu abo abakola obulumbaganyi. Gw'ate abantu abatajja na mmundu bajja na bijambiya n'emiggo mpozi n'obusaale ne balumba balakisi, kitegeeza nti obuvumu bwe balaga balina kye beesiga nga bba abantu. Ono nno mu kugendayo naye yennyini teyeesiga basirikale be abali mu disitulikiti eyo, kubanga mu kusisinkana abantu bano yasabiddwa bonna emmundu zaabwe ziggyibweko magazini, ng'agenda basisinkana talina omu alina kubeera na magazini ku mmundu ye. Ono nno naye yennyini nga teyeesiga bantu be mu kubasisinkana, era bw'atyo yatambudde n'abakungu be yavudde nabo e Kampala ne basobola okusisinkana abantu bano. Nga bwe badde basisinkana abantu bano okulambula ekitundu kino, waliwo emmundu ezizuuliddwamu mu bantu bano nga si zaabwe, nga kirowoozebwa okuba nti zaakwekebwamu abantu bali abakola obulumbaganyi ku balakisi eno. Kati ng'ekyebuuzibwa lwaki balekamu emmundu, ye baba nga bajja n'emmundu lwaki tebazikozesa ne basalawo okulumba n'ebijambiya n'obusaale awamu n'emiggo. Ono nno asinzidde wano n'asaba wateekebwewo obukuumi obw'amaanyi ku bantu bano abasirikale bano ababeera mu disitulikiti y'ezzombo mu balakisi eno eyalumbibwa, bateekebweko obukuumi obw'amaanyi okulaba nti omulabe taddamu bbeŋŋanga, era n'asaba nti n'abantu abaliraanyeewo balina okubeera ku bwerinde okulaba nga tewali bantu baddamu kusala nsalo okuva mu Congo ne bamala gayingira eno okwewala ebinaddirira. Nga kino nno kiteeberezebwa okuba nti bano bannansi ba Congo okukola obulumbaganyi buno baali bagezesa byakulwanyisa byabwe omuli obusaale n'emmundu ze baali bakafuna, naye baasala kuzigezeseza mu bannayuganda weewaawo ng'emmundu tezaakozesebwa. Era okuva obulumbaganyi bwe bwagwawo nakati omuyiggo gukyagenda mu maaso, nga n'olwetwogerera essaawa eno waliwo omutuuze akwatiddwa okw'ebyo ebiteeberezebwa okuba nti yali omu ku baakola obulumbaganyi. Ono munnayuganda amannya ge ye Richard Lozama, ng'ono mutuuze mu Olu Central mu Golaju Trading Center esangibwa mu Zombo. Weewaawo obulumbaganyi buno obwakoleddwa wiiki ewedde si bwe busoose. Kigambibwa nti ne mu mwaka oguwedde omwezi ogwokusatu era mu kifo kino kyennyini kyakolebwamu obulumbaganyi bwe bumu, omwali okwokya ensiisira z'abasirikale, omwali okukuba abasirikale n'okubalumya, nga Muhoozi Kainerugaba wano wasinzidde n'anenya abatwala ebyokwerinda mu kitundu ekyo okulagajjalira obulamu bw'abasirikale baabwe, okulaba nti bwe baba nga bakola obulumbaganyi obwasooka mu mwaka oguwedde tewali kyakolebwa ne gye buli eno. Kati bazzeemu okukola obulumbaganyi mulundi ogwokubiri, era nga kyasabye lipoota efulume bunnambiro okumanya baani abali emabega w'ekikolwa kino, nti kuba banalagajjalira obulamu bw'abasirikale baabwe bayinza okulumba balakisi, abasirikale abasinga obungi ne battibwa mu ngeri etategeerekeka. Naye ng'ekisinga okwewuunyisa ekigudde ku basirikale, abantu bano bangu okusitukiramu kuba ti lipoota yagisabye mu nnambiro ku abo abakola obulumbaganyi ku balakisi eno. Naye nga bannayuganda bazze battibwa enkya n'eggulo, lipooti ezaabwe n'egye buli eno zaagaana okufuluma. Kati kye simanyi basinga kwetaaga basirikale nga bo balamu nga tebakoleddwako bulumbaganyi, naye bannayuganda abattibwa entatera
bo tebeetaaga kumanya era lipooti tezibangibwa era tezifulumizibwanga ne gye buli eno. Wano nno n'ayogerera amagye mu ggwanga Uganda, Brigadier Flavia Byekwaso akakasizza okuttibwa kw'abasirikale bano ababiri abaakubwa ne bafiirawo. N'ayongerako ng'agamba nti n'abasirikale abalala abasatu abaasinga okuyisibwa obubi ennyo leero batikiddwa ku nnyonyi ne batwalibwa mu nkambi y'amagye esangibwa e Bombo, bongere okujjanjabibwa balabe nga bataasa obulamu bwabwe mu kaseera kano. Kati nno bannansi ba Uganda abawangalira mu kitundu ekyo basabiddwa okubeera abakkakkamu baleme kukola bulumbaganyi ku bantu ba Congo bano abateeberezebwa okuba nti be bakola ekikolwa kino, kubanga amazima matuufu tekinnakakasibwa nti be bo, wabula bateebereza olw'okuba nti be bantu abaliraanyeewo ate basinga okukozesa obusaale, nga babasabye obutakola bulumbaganyi ku bantu abo, okusigala nga waliwo enkwatagana wakati wa Uganda ne Congo, n'okwewala ebyo ebinaddirira nti singa banaaba bakozeko obulumbaganyi ate Uganda bayinza ogiyisa obubi mu kaseera kano. Mu mbeera eyo yennyini eyaliko omubaka omukyala mu palamenti owa disitulikiti eno eya Zombo ayise olukuŋŋaana mwayagala okusisinkanira abantu bano abawangalira mu kitundu ekyo, ng'agamba nti ayagala okusisinkana abantu bano babeeko okukkanya okw'enjawulo kwe batuukako, kubanga kano si ke kaseera akatuufu ak'okutandika olutalo wakati wa Northern Uganda ne West Nile, kubanga akimanyi bulungi nti abavubuka b'ebitundu ebyo be basinga okwenyigira mu butabanguko. Kyokka ng'ate mu kiseera kino bandibadde bafaayo nnyo okuzimba ebiseera eby'omu maaso eby'abavubuka abawangalira mu bitundu ebyo okusinga okulowooza ku lutalo, kubanga olutalo bwe lutandika mu kadde kano bamanyi nti ebintu bingi ebigenda okusaanyizibwawo ate nga lugenda okuggwa nga tewali kalungi kaamu bannayuganda ke balufunyeemu, okuggyako okufiirizibwa obufiirizi bw'ensimbi ate zandibadde zikola ku bintu ebirala ebitwala eggwanga mu maaso. Kati nno eyo y'embeera etuuseewo mu ggwanga Uganda, mbeera ya bunkenke nnyo. Bw'olaba ng'abantu batandise kulumba balakisi, olwo ate ggwe omuntu wa bulijjo atalina mmundu singa baba n'aba balumbye ggwe, weebuuza ekiba kiddako. Naye nga ensisinkano ya Muhoozi n'abantu bano katusabe eveemu ebibala, aleme kubanga yagenze obugenzi kiguumaaza naye ng'olukwe luno balumanyiiko. Kuba weebuuza ki ekyalumbisa balakisi ne batuuka n'okwokya obusisira bw'abasajja bano? Lwaki balumbazeeyo ne batalumbaza wano mu Kampala? Katusabe ensisinkano y'abasajja bano eveemu ebibala, kiyambeko abasirikale abo okufuna obukuumi obw'enjawulo omusajja ono bw'abasuubizza, osanga nabo kinaabaleeterako okukkakkana ku mitima gyabwe.